Bwetwavudde mu kutongoza eyo documentary nga ndi wamu ne bakulembeze bannange okuva e Ghana, okuva e Tanzania n'okuva e South Africa, twagenyiwaddeko mu bugenyi obutongole mu ggwanga erya Ukraine eriri mu lutalo kati. Teweebuuza ngeri ki gye twatuuseeyo kubanga ensalo zonna nzigale, tewali nnyonyi eyingirayo, naye bwe tubagamba nti tetuli ba bulijjo, ekyo kye tutegeeza. Twasinkanye abakulembeze bangi, bingi mwabirabyeko, bingi mubindekere. Naye okubazaamu essanyu essuubi, abannansi ba Ukraine beerwanyeeko, bonno kati beerwanako na byakulwanyisa, tetunaba kutuuka waawo nga bwagambye. Twayagadde nnyo n'okutangaza mmwe bannayuganda bannaffe n'amawanga ga Afrika, kubanga munakkiriziganya naffe nti mu Afrika amawanga agamu naddala nga gafugibwa bannakyemalira gakwatagana ne Putin, kubanga era bannakyemalira bo bakwatagana nnyo, gakwatagana ne Putin kubanga abawa ebyokulwanyisa bibakozesa okufugaza n'okunyigiriza abantu baabwe ebiseera ebisinga nga tataddewo condition za ddembe ly'abantu oba ebifaanana ng'ebyo. Ensonga lwaki abamu bo bawagira Putin ate abalala ne batalonda na kulonda, naye nnyini essanyu bategeeza nti abantu abasinga mu Afrika bayimiridde n'abantu ba Ukraine kubanga bakkiririza mu buli nsi yonna yonna okuba n'eddembe lyayo okusalawo wa gye yagala okugenda, okusalawo engeri gye yagala okutambuzaamu embeera zaayo. Abamu bavuddeyo ne bagamba nti okukolagana ne Ukraine tuba tetuyambye abo abayimirira naffe. Munajjukira nti mu myaka egy'enkaaga n'egy'ataano nga tulwanirira eddembe lyaffe, nga tulwanirira obwetwaze, ensi eya Soviet Union biseera ebyo yayimirira naffe. Basebo ne bannyabo ebiseera ebyo Ukraine yali emu ku nsi ezaali zimakinga Soviet Union nga tenabakwekutulako. Era munajjukira nti ebitundu ana ku buli kikumi abasirikale abali ku ludda lwa Mandela abaali balwanyisa abazungu, ebitundu ana ku kikumi babatendekera Ukraine. Ndowooza mulaba Ukraine bwekwatagana n'okutendeka abantu naddala abalwanirira eddembe. Eyo nno y'emu ku nsonga ennyingi lwaki twagenze okwatagana ne bannaffe abali mu Ukraine. Babatumidde nnyo, omukulembeze wa Ukraine yabatumidde nnyo, n'abo bakuula ku mizinga nabo babatumiridde.